Surprise! Niba nawe babasajja mwako. Byokoze tebyakumaze. Omukwa. Kati no tuyogera nyina bingi bampulire. Njiba n'abasajja abantama. Ni wako miro omusajja ogusajja owangu tena buki. Oba basajja mwagala ki? Nze nkwewuunya. Manya kwewuunya. Yenze. Kuba temumanyi kimwagala. Kati wakuse ye. Kati oleeta olubuto jjo ngamba ye. Omukwa. Tuyogera nnyo bantu bangi kutuwulira. Nzibe tubingamba. Byaffe bya waka. Taswala na kuswala kungamba bintu bya kisiru siru webyo. Gye wabadde tewakumaze. Embadde nsaba. Omukwa. Saba kunsonyiwa. Kale naye n'oba ofasaana kusonyiwa. Era kye nakoze. Kyabadde kituufu. Tekyabadde kituufu ng'ate wagenzi we ng'oyagala. Sembera nno nkubuulire. Naganya okunsemberera. Yogerera eri wala eri. Nze nkwagala gy'oba oyogerera ng'oŋŋamba agagambo ga gavundu. Olaba nanka akawala ako. Kabadde ki? Ako. Kanyinyi ke kankemye. Nga kakema kutya? Ne mukuloba okwange. Nakemeddwa sitaani. Sitaani ya kemikali n'omuwulira byayogera mu bantu. Ebyaddala? Kweka nesibyeko kenyini. Kwa sike kari ya waka wala karu unji. Kweka nesibyeko vwesibi. Hale nange sima nyoka na wadeko uchi. Sama kunso nyowa. Ogambe ya gana kunso nyowe? Yenya. Wade yaka kwa kulizaka. Kamu. Yenya. Sembi wanuka gambi. Gwe! Ngamba gwe. Gwe! Soka. Mba densa mkwano. Kamu chukisati zeka. Jauko ya wisho ya gasi. Zona! Kale biri. Biri? Biri. Neda. Kale mu. Ch
Chuka nisimu yetu liko. Uwe ya badichi. Chuka namusajja wambi ya badanda gulidanga alfako. Mubichi musaba atampa kati. Nage. Uwe ya razimu. Kuba kati ntandikirewo okumunoonya. Simanyi nakumanya. Hello? Wanji? Kale sebo naye je baleko. Ojja? Tata jali, ojja. Taki ngenda kusamba. Kali kanze. Bye. What was said there? I'm not going to be able to do it. Ada jakumvuma atenziruseyo buddusiye waka. Atenkulingide wano kumala ebbanga. Kwa. Kwanje. Chikumpisiza. Chintu chiri chazenga chirutu. Necho gambo beda tonna bakunda bakabiri kenna kusibide nakatete itono wakunda ba. Why? Navula bidda njaga okuwana kunaye ni munaku wavu. Kwa hati vizibu chii. Kwa hati nisunga chingu kubi desimo jembe kugambe. Zeno gula kwa wana. Zeku sivu lako. Wafunye omulimu. Ewa na. Zeno gula kwa wana mkwana. Go nyuma na ye kati. Ndi mufu. Uli mufu? Ndi mufu. Ate ngoli mko gila na ange. Sina wezo tobi damu binyo enda. Kati wafi kati zingenda sigazani.